Olunaku lwenna fulumye eddoboozi ku CBS tewali munene yena yasigala mu office. Bonna bajja okulaba kiki ekizze ku CBS. Ani ono. The surprise gye nafuna Mengo. Nga waliwo ave Masaka ave Bugerere nga tazze kulaba Kayibanda. Ngani? Kayibanda ya. Nenga bonna babwe nfaanana. Nga ne bonsiikira embwa erya mu nnyaanya. Nekola ekibiina bakiyita Citavision Dramactors. Gw'okyetandikira. Nakuŋŋaanya abavubuka nekuŋŋaanya abavubuka. Tukola ekibiina Citavision Dramactors. Ntandika ba traininga, netuzannyanga. Naye nga waliwo sente ze. Gwa traininga nga gwe wabiyigira wa? Nze talenti yalimu. Kubanga edda nga tukyasoma nali mu P5. Nenjiyo omuzannyo. Neguwangula. Competition. Omuzannyo gwali muzibe ne muzibe ne ngutuuma nga jaba kaakati nga muzibe oyo bwe basisinkana benyumiza emboozi okitegera kaakati nga ono muzibe agamba ndi bwe muli mutya waffe kiri waffe bannange nkubudde ekiri ewaffe fiwaffe tuli bulungi tulya muki yoyoakuba osobola ye nondabako ggwe olugejja lwengezzeemu golumanyi kwata wa nakwata ogw'omukono toyabike amukwasa kisambi okuvaawo n'omanya nti nsobola talenti negenda ng'ejja ate ne mumajje eri mu balakisi waliwo afande yali awasa ne bagamba asegira teekateeka awo nenteekateeka amasirikale awo ne tukolayo akazannyaawo n'okuyimba ne banjagala nnyo mu talenti negenda ng'ekola ki kati bwe twakola ekibiina ekyo nembeera traina omulungi kubanga buli paati nali njizannya omanyi bwe oyagala okutendeka mu drama ate kubanga buli paati yonna ogizannya buli paati yonna omutendesa kutendeka alina ogikuzannya kubanga alina okukulagamu kyoyagala kyayagala okole alina okusooka n'agenda ku stage n'akikukoleramu kati ote kubanga paati zonna ozikola ki kati kyekyo katonda kiyamba tewali paati gye tusobola kuzannya nebyo bibanga efaanana eti okitegeera ekibiina ne tukikola ekibiina ne kitubonyaabonya katemba nga tali mu ssente okitegeera era nkitegedde bukulu ekyatulemesa katemba nkitegedde kati kwalinga kuzannya katonda tasobola kuwa mukisa ng'ozannya buzannya wandibadde okola ki kubanga ffe tulooza kuzannya katonda awa mukisa akola singa twagamba nti tugenda kukola timulimu timulimu era gwali mulimu basajja abakulu bakayimbira nti tugenze jjinja kuzannya kyobula ssente bazifunyeera ku mulembe guno nga bategedde nti ki mulimu n'ebino ebyokuzannya katonda takuwa ssente awa muntu akola ki naye ffe twagamba nga tugenze jjindi kuzannya netuzannya era netunyumirwa n'atuleka netunyumirwa okitegeera sente temufuna naye essanyu mulifuna essanyu twalifunanga naye nga bibaamu okutambuza ebigere era n'omuntu wagenda okuzannya mannyangwa naye gwe twawa ebipande ne posita teyabitiimu ne bbaana tugenda okutuukayo nga hoola ejjudde eti ne ŋŋamba leereya mukama atujjukidde leero ze tugenda okukola kumba embaga yeeri tugira bannange mujje tusibeyo katinira tete katinizaaki kya ffe muze okulaba okubalaba tutya nidde ssebo twaweereza posita n'ebipande ffe tuzannya wano olwaleero tya eno mbaga gye tuliko situlabanga kintu kyonna mpozi munire tumalirize embaga muyinza okukola mujjalibwawo abantu bano abali wano ku mbaga bayinza osasula ne bakolaki ne ŋŋamba abaana mumanyi mudde mu layini y'emmere tusooke tulya emmere y'embaga tebijja tusala magenda na madde ne tulya emmere ne tugimala ne bamaliriza ne tusiba kateni ne tukolamu jjalibu ne balaba ne banyumirwa ne tulooza bagenda kusasula tewali n'omu yasigalamu bonna ne batambula ne bagenda awo mulanga lulala ne twebaka ne tugera ku makya eŋŋoma twazipangisanga kwerosi netwetika eŋŋoma zaffe nalinamu siringi oba zaali 2025
Nzali oba bibiri mwata. Bibiri mwata. Nemba gamba banaye. Tusoke tuli ekyenkya wano. Tutambule. Nenga tuli bakufu. Nyengula breakfast yawo ne balya. Ne tutambule okuva emanyanga paka kawala. Nituddayo mu rihaso ne tukola ki? Kakati ni mwaba watu zikira nti ati ziri kunyanja. Ziri ole abali abavubi tebegu ya senti. Nitukubisa posta, bana, nitubiwa agendo bitimba. Nitufuna senti hawa, nituweso ndamu, tupangise motoka, nitutwala. Tugendo kutuke ima nyango, vande babitimba wa. Ya bana tira vikaku. E gerenge, baita u gerenge. Uchamina wali kurente beri, baita u gerenge. Tuke doktu ukayo, msaji atu mugamba, mbuse tuwa weleza bana na ibipani. Tiaate, tubila banga. Mpozi, mtukule ni mjaribu hao, tulabenze nkunge kunge kubandu. Nyatukula mjaribu, msaji aga, yo msaji nyo kununga mulu njingo, msaji atukula bubiyo, nukuta timba. Kaa kube kube kubandu ba wana, tupalaba jie. Ama ntuba kubwa kubwa kunga waliwa na umuwa ingida. Pako msaji weja na kanti mmanyu, nitubiga anjina ye. Wagumbulizi kainaka, wamunywa nyiwe. Yalete ekibbo kya chapati nebinika yakya. Mulie, mwebake sina chakola. Nga tulia chapati nga tunywanya chai. Machanga tuzukuka. Kulaba lidda kawala. Kwe kusomozebwa. Vegerenge. Kakati nga bomanya abaana. Abazanyi. Buli yakeranga kutambula. Bakera kutambula. Bata ambizo kuwe vikero kuwe gerengo kutuka kukolas wali kunteberoti. Zile mairo kumi na nya. Niba zitambula, niba gatakezo kuwa wali kutuke kawala. Niba tulekanze, niba director, niba tulekele ngoma. Peti ke ngoma. Tugende kuzuku kaneka sasa David, wetu wali director vichivinechu. Ngabana bondati wali noku. Mvampita kasasa ni mga ni yoma ni kasasa. Ngoma zino bituta dayo nazo batu sibi kwa zerosi. Tuwa zipangi sanga kwerosi. Tuwe tike ngoma zino. Na tuwe tike ngoma. Ni mga ni kasasa umanyo. Tuliba nakati yemu. Tuwe chitufanga bafala. Tukuhate ngoma zino tuwefula abaku. Nyetugomu ku. Biligwe tuwa sangangango tamuza bige nga tukubuza sebo. Okuva nokutuuka e Kampala sente waliwo buwanvu ki banaye wala kati nnoffe boolaba lwe lugendo lwe tulina tugenda Kampala ate tuva e Kampala tugende e Kawala nga mulabye ti ye bwoba oyina ekikumi kyetunwamu amazzi ngaggyayo ekikumi ngaabawo ow'ebibiri ngaabibawo ow'ebitaano ngaabibawo bwe twajja tusabiriza kati Katonda atuyamba tusanga twaitanga batunda omwenge nga bati mwe mujje mukubira sente mmeka nga kasasa tuingoma tunazi kuba tuti ababiri nemga tujjazi kuba mukubira sente mmeka ntubaka constitution yaffe egamba tukuba ziri munsa tukubya singi tukumi mwevi mubitano ngamba kasasa gwe kwate ngoma zengena kube engalabi atenga bwe nyimba gukube ngoma zino bidi empunye neno gwe tofayo yadde tomanyi ngoma gwe zikone kone kobo ti neno nange kone kone ku ngalabi nyimbe bana ate sibe batu yize nyimbe za sibe batu tendeka nga tukwata ngoma abatu olukumu ebita nga tuluteekawo nga jikuba ko bino nakuba bweno bwe kube engalabi bwe nyimba ne tewali wetu akuba ne tuvawo nga bagamba nti basimi bagamba baba mutubye ningamba kasasa tofayi tubabe naye tutuke simwe balya simwe bakubi bazo zinali simanyi ngoma ngane kasasa atamanyi ngoma naye twakubanga kuba nene kuna kungala bwe nyimba bwe nzina ngiteka ni nenzina nemaga ne mwade mwaga tukolezi abantu ononya sente twachite musima nzina kube ngalabi nyimba oli muli mujawa ine chitone bwe chiti natukunganya sente zaffe ngendo kulanga tuwezezo mtwalo kumwe 10 kuba
nga tukirira mu balombe ab'omusenyu ekitambo ekitambo kibakutte twatuzinoonye nga tukirira bwe twatuukira ate abalombe ne bazaagala nnyo ne bazituggyako ne bazikuba ne bakuba ne banyumirwa enduulu ne tubagamba mmwe tetugenda basaba yadde ekikumi n'eki naye kye tubaagalako tipeeyi bwemala okutikka omusenyu tuteeke waggulu n'engoma zaffe tuteeke ku kolaasi ne bamala ne tuzibakubiramu naffe musajja bwe yamala n'atuteeka ku tipa waggulu ku musenyu yatumanya atuteeka ku kolaasi yatuteeka kibuye tulina omutwalo gumu enkumi nnya naye ngoma nyo omuwendo gwe gwenkano era twagabana kasasa n'atwala kasanvu nange kasanvu tugenda okutuuka eka baleteyo ku nsawo y'amanda awo ogulyo ne kiro ya sukaali sabbuuni kubene ku mukyeera awo tulye ne ku nnyama akasanvu nkalina naye nga baatambula baazimba n'ebigere naye ffe twatuuka nga tulina ssente ne tunywa ne ku mata mugagga akomyewo naye nga tebamanyi ssente wa gye tuzikozeza gye tuzijje omulamu nenjigiramu ebintu bingi nnyo kyobugumiikiriza kintu kikulu kakati ne tujja nga tutambula bwe tutyo ekibiina ne kituuka ekiseera ne kitulemerera engoma baazaasiza kololo wano mu kampeeni za Museveni 1996 engoma zange olutu aba kampeyini baazikuba ne bakuba manyifuje eribeera ekampeyini kolola awo engoma ne bazaabya ne nnoonya akola engoma zange naabula ne nnoonyengena mu basajja ba kampeyini basajja ba Museveni baani bakayonge ne baba n'engoma zaffe baazaabiza kololo ate ze zibadde zituyamba ekibiina nekikola ki nekigwa n'ekibiina kyatutambuza kuba twagendako e Rwanda tugende e Rwanda olwonjize n'engalabi njiize nenkuba engalabi e Rwanda ne banfuuwa ssente mpitirivu kibiina nekigaana kibiina nenkivaako olwo ntandika obulamu nengenda enamuŋoona nentandika okutrayininga abakatuliki abo drama mu church mu ekereziya nitubire nitukwatagana ne mukwano gwange ali awo Job Kinaalwa yalina dry cleaner awo nengenda ku dry cleaner ye nga mwolezaako engoyi engeri gye nali njize okugolola engoye ne mukolerako awo nsobole okufuna ekyokulya era yagulanga ekyemisana nendya nga gwe musaala kati ebyokusula nebikaluba lumu oba nakola ki oba nagenda nasuula bbiriji n'emiiko mu toyireti naye nga sigenda kuddamu kuzimba sigenda kuddamu kuzimba okuzimba kuno kusiranye wakola nkatemba nga n'okuzimba okyazimba neŋŋamba nti ozimba wiiki namba busente bwokoza ate n'obulya wiiki namba negwakati nga tulina mulimu nebintabula kati nenkwata neŋŋamba okuzimba kati nkutadde nenkwata emiiko n'ebbiriji byonna nembisuula ebizimba nembisuula mu toyireti kati oli mukwano gwaine kimunyiiza ate bwe namala bisuula emirimu negiyiika neŋŋamba sidda mabega sigenda kuddamu kuzimba kati mukwano gwaine kimunyiiza kati bwe kimunyiiza lumu nanzigalira ebweru ne banzigalira kati waliwo ennyumba baali bagisenguseemu ne neebakoomu nga nentandika nga kubaza nnyumba ze basenguseemu bwe baayingiranga eno nga nnoonya endala gye basenguseemu nga gye neebaka lumu landiroodi nangwako ze basenguseemu tebazisiba ze basenguseemu tebazisiba nga sinsibe ngeri awo olugi baaluzizzaako naye nga situsibe kakati landiroodi ansanga ayombi ne munnyonnyola ekizibu kyange bwe namunnyonnyola nandeka era yajagalanga nti ennyumba enjagala nafunye omupangisa nga ŋŋenda munda leeta nakolaki nembeera mu mbeera efaanana bwetyo embeera mu mbeera efaanana bwetyo ekyalo namuŋona ne banjagala nnyo nga nze tewali abeera wendi n'awuubaala ng'abantu balina kubeera mu kuseka nga buli kigambo ekiva mu kamwa kange kisesa yes kakati nume omukazi awulira nga balanga ku leediyo
nti baagala bannakatemba omukazi ajja ngamba kayi sebuya lwawulidde balanga nti baagala bannakatemba naye ebintu ebyo byoyogera okimanyi nti ebintu ebigambo ebyo ebigambo bibisaana ku leediyo nemwaga ku leediyo nga nabisoma ddi nze omulimu gwe mmanyi kukuba mundu ne toileti nayigo zisima broka nzimanyi n'okuzimba nkume neyo gyongamba ebya leediyo nagamba ebigambo byo bisanyusa nnyo bisesa nnyo sinkaka ti bobeera ku leediyo naye nawulidde bayita aba leediyo nti baagala bannakatemba nesibifaako nga simanyi nayo nti wali leediyo ku leediyo nze nga natokirootangako leediyo neegombangako ekintu kimu kubika ng'oli ambikira tubikira mwami Sseguya Godfrey awe kawaala okuziika kwa ssaawa 8 nga kyenjagala ku leediyo waakiri kiyiteko naye nga sikiwulirangako naye nga kinnuma yabasoma ebirango byonna ne biggwako nga teryambikidde ayagala bakubiki erinnya lyange liwulikike ku leediyo nti baabikidde mwami Sseguya Godfrey erinnya lyange liwulikike ku leediyo nga kyenfa ne nzijamu ekirowoozo ekigamba naye kimanyi bwe nfiira wano kati abantu bano abeekawala be bamanya nti nafudde kuba n'obusobozi obutwalayo ebirango ku leediyo sirowooza ayinza kumbika tekinnuma nnyo okuf ne ngamba ddala nkome wano kyenalina mu bulamu bwange nga nnumwa nnyo okufa abantu abatono nnyo ne bamanya nti nfudde ekimbeeramu ekyo kakati omukazi ansanga ngamba wagenda ne muga kugenda wa kinnuma ebintu bye waŋŋamba naŋŋamba kyenva mubuuza nti wawulira bagamba nti Sabrina's pub ne muga yeriwa nanga gwegenda mu kibuga ng'obuuza ne nzija mu kibuga nga mbuuza Sabrina's pub ne nzija nga njibuuza ne bantwalawo nga bakoledde gundi interview e wiki namba nagenda ku lunaku olusembayo nga banaatera okumaliriza ne nyingirawo waliwo abantu nga balinga 15 nga bangi bonna bamaze okukola ki ne ntuula newandiisa ne ŋŋenda nenga Katonda wattu simanyi kye bagenda kumbuuza bwe binnema interview ze bagenda okukoleza leediyo sirina kye mmanyi leediyo gimanyi gyogenda nze golya ŋŋamba nti balanze ku leediyo era nga nkimanyi nti aba leediyo be bakoze ki be balanze ate nga CBS ye yalanga nga tugenga ŋŋenda gye bakolera interview bwenkankana kibikolangako kati omusajja oyo baisa jebi jeje ne kaswigiri abalinga ku leediyo simba bakolanga koti tutikko bebaali ku interview wali akati nga nyimirira mwami Sseguya Godfrey konze wanjisebu ogenda ku interview nti yesebu kakati twagala oyina mukwano gwo nnyo mukwano gwo nnyo nno nfa nfe mwatambulanga mwenna mulya ku kimu naye ne bagamba yafa ate n'okumuziikako tewamuziika akati obadde otambulatambula n'omulenga wali n'akuyita Sseguya kye nnakola namanyirawo kyayagala saamulinda kumalayo nensimbula omuti gw'enduulu nakuba enduulu bali jeje n'oli munne ne beekweka mu mmeeza nga balowooza oba kiki ne bambuuza kiki nti anti ndabye mukwano gwange yafa ate ampise baŋŋamba yitawodde wa wakuba enduulu kati nga nnyina kukola ampise yafa saamuziika ate ampita lwaki sikuba nduulu neekanze nabo ne mbakange ne bagagendo interview nenje tebanyongerako kirala nga tugenda ku recordinga program bagiyitanga olujegere lw'obulamu naye lunaku lumu nga batukuba mumotoka essanyu manyi bantwala ku leediyo nga batutwala emengo nga batuyisaawo manyi bantwala ku CBS ninga nti oba situdiyo za CBS ziri eri nga tukwata ku kino ekigenda erumbujje wa Hope Mukasa ye yalina situdiyo ebiseera ebyo nga tugendayo genda okulaba sisi mbuuza ino CBS nti nga tubeera awo nga batuwa sikulipiti nga tuzisoma mu kusoma sikulipiti ezo
nembera mugezi nnyo nenzisoma nenzitegeera nga nze mpapula buli omu gwawe oyogedde bubi olina kwogera bwoti nga nze ntraininga buli gurupu kati waliwo omusajja eyajja yava ku top radio bamita Peterson Sendi nanjagala nnyo engeri gye namuwabulangamu ye teyali munakatemba naye nga mugamba wano oyogera bwoti wanoyoga ati totya bwotya bijja kukulema naye yogera bwoti okola bwoti ah oyogedde bubi kola bwoti nanjagala nnyo ne tulikodinga programu ngegenda ku CBS kakati addayo eri ku top radio nga tebannanga n'alabye abasajja abagezi nasanze omusajja omugezi ali eri karakita yonna agizannya yatule ninga ono oyo buli kimu kyonna akimanyi nga Alex mukulu amugamba nti mulituleetere mubuuzi oba asobola okutuwandiikira omuzannyo ogugenda ku leediyo omusajja antwala nga bampalimu y'empapula ampandiika omuzannyo ogugenda ku leediyo nga ngutwala nga balindirira Alex mukulu ajja agukebera gwa approving gugende ku leediyo Alex n'abula nintambula nga buli lunaku ŋŋenda nnoonya Alex talabika mba ndi awo ng'omusajja yava oba mitiyana oba kasanda ng'ayagala kalango ayina kuluseedi ennakivubo mulokole kisubi omulimu gwe nkugamba nti sigusobola masannyalaze kubanga gwosinika ebinyo ne gakkuba n'ofiirako naye omulimu gwonna ogusigale sigera kugamba nti sigumanyi mala gugezaako negulema bulemi bino motoka efudde ogibikidde bonet andi makanika kafulu nkwatakwata kubuwayawaya neyaka n'ogenda ompaana tinasanze yinginiya ne mbagamba ate nze sikola bulango nsula nnyanama kalango nja kakola naye nga sikolangako yadde special announcement bwe baamala okumpa akalango nentula ne ŋŋamba naye olugezigezi lwange lwaki nalimbye abasajja kakalango ŋŋenda kukakola ntya kaakati ne nsooka ne neesetinga engeri gye nabeera nnyo ekitigumu nga nimu akisenti y'abakyoli eyo naye nga singa nkakola nga nkozeseza akisenti y'abakyoli kayinza okukwatayo ne ngireeta neetanyuma bulungi nengeegenye y'abasoga neegaana nengeegenye y'abagisu neegaana nengeegenye y'abatoolo neegaana kaakati nzijjukira nendeeta akisente ey'abanyalwana olukayibanda ajja eri neegenda ennyumira neŋŋamba muteeke production nenyingira nenkola akalango akalango tekaafuuka akalango omanyi abantu okunde kaali kalanga kuluseedi ennakivubo eyabalokole omuntu naayiika nnakivubo kataamenyeke lwakalango abantu baavanga ekasana ne bava emitiyana nga bazze kulaba musajja yakoze akalango nga bandeetedde ssente kaakati engeri abantu gye bajjanga ennyo okubuuza ani yakoze akalango kaali yakola akalango ako omugenzi bumala mufumba baali bamugye ku CBS nga bamututte ku top radio kyava mpita n'agamba jangu eddoboozi eryo wakozeemu akalango ako tosobola ddikola ku mpewo nsooka nenkankana radio gye baŋŋamba sibimanyi ne boogera nze ne radio nakeberanga nabikulangamu mu radio nabo bamulimu muntu abantu aboogera munda nalimanyi nti aboogera babeeramu njagala kubala bamuli mu radio naye nga ate kati baŋŋamba nga mugamba nsobola kati ba namugamba nti nsobola neŋŋamba kati mukalango nabikozi ate ne ku radio naaba nkola kalango kaakati bananga omwana omutoto mukolanga ekibi nenzijjukira emboozi ya taata taata yatunyumiza nti waaliwo omusajja baali bamuyita kalaayiraayi nga kalaayiraayi omugamba kino n'akola kino n'atunyumiza nti kalaayiraayi baagenda mu kanisa ne bamubuuza okkiriza okugattibwa mukyala w'ono mukyala w'omu agala nti ye okkiriza okugattibwa naye mu bulungi ne mu bubi nti ye okkiriza okubeera naye mu bulamu ne mu bulwadde n'agamba nedda bw'aba mulwadde nedda nze omukazi gwenagwasizza omukazi ne gwenakwana gwenayagala omukazi mulamu bw'abanga yafunye obulwadde si ne ŋŋamba awo wenyina okutandikira nfune enkyusa y'ebintu ebyo bwe bagamba kukola kino okolamu kino
nengamba mumpe mpeo ne bampa ku top radio era ku top radio nga bampita ne itamina londe ninya lya minani Sikayibanda minani nenkola minani nenkola show ne bampa no musala gwa mitwala ago omwezi ne bansasula ku myezi egi ejaddako sadda mukulaba ku kikumi sadda mukulaba ku kikumi ne bajja lisafo nejja nga basalaka abakozi meeting ne tula nga omusajja we mmoja ko lady yegudde nge chitu program nge kutteyo walwo nkutteyo binani akutte bantu banyimirwa abantu bajja okulaba omusajja ku radio nayogeranga abanyarwanda bwe namala ne waliwo omugufubuka emikyalo eyo yasomanga amawulire omwami Dr. Wansowera avunaana bakinjaji omusango okunkuuma ku mudaala ng'abadde azze okukobera ennyama ne ngamba mufumbo kimenyi naye amawulire naye nzijukira omuvubuka eri naye nanga amawulire kangatandike ne ngayita amawulire g'ebudoolindo nenga soma nenga kuatayo nenzikalira ku radio nga tasobola kunzija kye bakola ne bagamba tusala omusaala ne baga tugenda kuwa emitwalo munaana n'omunaana saafu nako yadde omutwalo nenkola emyaka egi emyaka ebiri abantu be bambeezaawo abandetera kukasente nendozaawo n'obulango ngaobukuba nako mu kusasulwa emyezi ebiri Segera obulango sikuba wali omwami gwe bateeka mu production yangoba mu production kuba bagamba bagenda kumpa emitwalo munaana nsigale ne production nga nkola obulango kati omwami oli nangoba n'abagamba nti ayi eddoboozi lyono mu bulango fu terisobola kukola mufumba n'amugamba naye akalango ke yakola ke akapasita kulusaidi nakivubo nakivubo yajjula era ke kamuweesa n'omulimu ku leediyo naga nti ayi eddoboozi lye nangoba mu production nembeera nze nga ntambuza ebigere okuva ennaggulu paka namuŋŋoona mu nnyumba z'oli omusajja ompankisa avuddemu n'ensula omu kaakati lumu nga nsula naakulabye mu kabanda ka walagi akaguni ka walagi nga ŋŋenda ne ŋŋenda era mu nkola eyo ne bampa ka walagi nenywako ne ntamiira ne bandekamu ne neebaka nkendeeza eno n'olwekasubi ne namu nagayanga buno obukomera nembuga ya nemekunya walagi eri abalokole naye nga nkendeeza lugendo kuba okuva wali enakulabye okukkirira wano ewandegeya wali osala musajja nagula yanguwa kakati netwakola nebatandika okumpa entambula bampa emmotoka ennona ku ssaawa mwenda naye okuddayo nga nyina kweyiya nenkola emyaka gyali egi gye nakola naye mu myaka ebiri nafunako emyezi emeka ebiri era nteekateeka okugenda nsinka ne pasita Senyonga mugambe nti nali nakunyiigira naye nakusonyiwa engeri gye nalokoka naye singa saalokoka saali musonyi kubanga nabonaabona ova otya mu mbeera eyo kakati embeera eyo katonda ono atema ekkubo we litali nze mukama yanjagala dda naye nga simanyi nti mukama anjagala kakati emmengo kibuyaga jja emmengo sematimba akwata Kayibanda akwata Stuart Mutebi ne Mulindwa Muwonge abatwala batandika Super FM banoonya Adamu kya Mulindwa Muwonge banona mufumba ali ku top lady banoonya technician banona nsamba Christopher ali ku top lady babatwala wa CBS arriva malecho banoonya Adamu kifo kya Kayibanda abantu bajja bakola application baleeta amaloboozi bagabajjako kaakati mufumba abagamba nti banna agenda agamba nsamba ekibanya akasajja kali ketwaleka ku top radio kekasobola okuzannya wa
akati nali nakava kumpewo nekyanze kuba navanga eno nenga kangende kuba nalina amaanyi nsobola okuba Senyonga ebikundi navanga eka nenga ntiri Senyonga ngende mukube bukubi okunkozeseza obwerere kiki nebi natuuka nga waliwo omutima guga kasito kyasobola okuyingira situdiyo ate nga abalala tebasobola munnange nfuluma situdiyo essimu ku reception ngenda ogikwata nga mufumba ngamba ti yangu wa mangu ku CBS nga CBS eri ludda wa tijange mmengu kakati nga nekuba ku kkubo waliwo pasita bawa Fiona Mukasa siye Senyonga yali yazze nga mpadde omutwalo kakati bagenda okunkubira essimu nga nyina omutwalo gwange nekuba ku stage nga ngamba wa boda boda nti okuntwala mmengo sente mmeka naye simanyiiyo gwontwala yanzijjako kanaana nanziriza ebbiri enaggulu bwe ntuuka wali nga baŋŋamba wali owuliddeko Kayibanda ne mugana nedda sefu nga banteeramu kyokka bye bateekamu ate nze bye mbaddekolaki ne bagamba ekyo temweralikira ekyo nkisobola abbe mukibi nga mpa empapula nekkalaamu mpandikeyo skits tugere tuzirikodinge bagende baziteeke mu kabineeti emmengo bawulire mubaloboozi gonna ge bajjeeko libali balondako kati nga nze obulamu bwange ebyokuwandiika empapula ziri apo abbe mukibi agenda okujja ngaempapula ziri apo abuuza tiki agenda agamba bansamba naye mwe mwatuletedde feeke namuwadde empapula wandike skitsi ze tugenda okulikodinga tana wandikako neemu samba nasituka nange kayo kiki kyoliko nembagamba ate mbakoze ki mwandiise wano okukola ki ate bebagambye okuwandika ti mwagala kuwandiika oba mwagala skitsi bwe nteeka woozaagala ne bantwala mu production nenkola skitsi kumi n'ezi nga siwandiiseeko neeki naye nga zonna zivaawa nemala neneddirayo enaggulu ne bazikwata ne bazitwala mu management ne bateekako kati nsamba yabakola akakodyo nasooka ateekako n'amaloboozi gonna feeki nasembyayo eryange ne bamuga naye musajja gwe lwaki obwedde otumalira ebiseera lwaki wasoze kuteekako ddoboozi lino ono gwe tubatutwala ono essimu neevuga nali naakava mu situdiyo bwe nti ya puloguraamu yakaggwa Kayibanda oseeguyo oli ludda wa nti naakafuluma mu puloguraamu fuba mangu nnyo dduka nnyo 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 ojje mmengu waliwo pasita era yali ampadde omutwalo nguyina kaakati olwokuba baali bambuulidde distansi y'olugendo nga lwa 12 oli yanzija kukanaana tanga nekuba ku gundi nga namuza 12 nti nkugwa 12 nanvuga nantuusa ku CBS tuka ku CBS ne bagamba otandika ddi ne muganzi sirina tabu ne bwemugamba kati nkola ki kati omala kuddayo eri kubasibula ne mbagamba yii ng'omuntu ategeera bali tebangobye mmwe mumpise siyinza kumala gagenda ngenda kuddayo mbasibule mbagambe bafune n'omuntu gwe bateekawa abe mukibi n'agamba n'abagamba banne omusajja ono bwaddayo omusajja oli ayinza n'okumwongeza omusaala n'amutulemesa tetumukkiriza kuddayo n'ajja kakati ki ekikuzzayo nti yaa nina nino n'essente zange zemmanja sente mmeka z'obanja obanja emyezi emeka nemugamba mmanja saayogera mingi nanga bajjaga ono wa layisi asobola okukola emyaka egyo gyonna nga tebamusasula nayogerayo emyezi munaana nti emyezi munaana gye mmanja era nze nali mbagambye nti baziteeke bazimpa omulundi gumu mbeeko kyenkola ki nadda nga abaagamba ti atogende ze tugenda zisasula n'omugamba nti bampa munaana munaana abiri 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 kati nga ba mbabu bya sente nga bambuuza nga mbabulira sente nga baga nti tugenda kukuwa emitwalo 12 ng'omusaala 13 bwe natunuulira ekizimbe ekirimu leediyo ne ntunuulira geeti mu empise nga nnyingi nengamba
Eri omunana mbadde sikufuna. Abiri nafunako emyezi ebiri. Ekkumi n'esatu laba n'agimpa. Kankolerewa. Nze mbakubise waka. Nambaga bannange, eri baade bampe 200, kata ne 13, muba musazo mutwa musanu musanu namba biki biki. Nenga bosaje nyizo baka yanya ne bekuba. Ensirika. Nenkola. Nakola yo. Ha ha. Olunaku lwenna fulumye eddoboozi ku CBS tewali munene yena yasigala mu office. Bonna bajja okulaba kiki ekizze ku CBS. Aniono. The surprise je nafuna mengo. Wafuga serebu. Ay. Nga waliwo ave Masaka ave Bugerere nga tazze kulaba Kayibanda. Ngani? Kayibanda yani. Nenga bonda babwe mfanana. Nga nebo nsikire embu erya munyanya. Nenkola. Nakola we banga nemba gamba nosi. Kyo kasi kye nina. Nina mawulidi. Agatama yine gana agamu. Nenga leta budoli ndo. Mama. Budoli ndo nina akwata akati. Kayibanda nafuka Kayibanda wama. Enterera. Baina sikiti nga ya bumali. Muntu ne polisi. Uo gambi nanti toziza musango. Polisi nekulaga nti ategu musango. Okugeza mpangisa wange. Yagano kusasoro jindu jemu. Polisi nge ganti anenda. Jemu waluwe. Walibaduja kupolisi na otu gamba. Kati sikiti ya yonge balemi baliba agala jija. Kune munga nti ya nze mujimpe. Nenkola sikiti ya bumali. Mama. Nembera ne skit says. Era kwa yo skit ne banyongera ko sente 13 ne bongera ke mitwale 3. Ne gibera 11. Kati mbaya tambula wale kabusu ku wale tipa bwa ogenzo kunywa mu kabia waliwo musajja mugisu bamita DJ Emma ngakube nyimbi nkadde. Ni South Africa bichina zogerera bibiki. Ah ne zinyumira nnyo. Wegena nengamba music director nga nalabye omusajja. Na yewe tumuleta wano ku radio tugenda kuwamba. Njagala je tukole program ya Saturday kiro tukube nyimbe ezo zinawulida kubazokka. Kuli sina ngamba muleta. Ne muleta. Ne tuyiya program bajita Saturday live mix. Ne tujikuba nenga tusobola kweba. Ne nkolera muri fujje lya buli kika. Ne njogerera mu bigambe nga tusobola kweba ka. Nga ne mukama wafa tukubira ga Kayibanda mundeke ne bakake nchankera mu kanisa ne munzi sense ko program ne kwata nga tusobola kwebaka ne banyongera kuseta ne jibere mitwala 2 mweta linya engeri jenda kola nge nyo ogenda ku ground okugaba ekikapu kola kye bivulunga je bilinga nze ne banja galanyo ne banyongera mujibere mitwala 3 mweta Nenkola nali hard working nyo nga seganya oshegera program ready yeyo chinana mwenda katonyeze 2 nga teriko birango nga bagamba ya basoga kwabiranga ko lusoga nokusoma mauli ge lusoga nenga mukama wange ndi nzikiriza nisaka kola bintu byaki bitaliyo nga tibideta sente mugale n'okunsasula nga sente zibu zinzikiriza nze ndete sente nenzikiriza mu field nenjogera ne uhuru restaurant ne mugale njagala olite restaurant yeno njirange sente mmeka nwa soko mpeye mitwala aga nazimpa nenga salongo bosa wali ane duka sente ma wali ku Makai Road ngalina fridge TV ne silinda zineza fridge ne mugama mpe duka lino ndirange bintu nga byamusidana ko ngechigundi kivano pakeria wali tent nenga kijudde ne mugamba anze ngenda bitunda bino ine bilala yanze sagala kaso tunda bino nampa na yemi twala aga ne twala aka kadde nenga kuba ku 89 katonyeze bit nenkola obulamu nenanga TV nenanga restaurant amatu ne basimba ngala ine ku restaurant wa uhu ikulya muchiri ngamba gama nti pirao wa uhuru omwana nga agenda kukola ebigezo bya P7 gwe tota wana mugulire swani ya pirawe ya ajirie bwatayita nzoje bangobe kuleti
Nira likeni ngabusaje bwana jango mwa. Katonda nanyambira yo. Buli mwana yali akumucheri ogwo yayite chibine cho musaba. Abantu bajanga nga basimba line ku hulu restaurant. Kwekola restaurant yeyo kubiri. Nakola neyo kusatu. Nenanga TV zo musajja nyina yiye chikane ngama nti aba sentema elukurenza baina TV chikacha telefankuni. Obanna chijja wasima. Telefanku ni eyo nungi nnyo na dala abasajja abalina abakazi nga tobeeka kasa ng'ogiteeka butesi mu ddiiro naye olujja n'ogiteekako kulaga wawe yayise wawe yatambudde musajja kigwe yayogedde naye telefanku ni abantu bagenda nga babuza TV telefanku naye nga salo nga baga nti ziweddewo kale kamalega twala mweno naye erije mbadde njagala Kayibanda giyagambye ekiholo kyonna n'ebitunda byonna ne biggwawo nedduka n'alivaako n'alipanzi. Kati buli muntu kiraya nti yene yayagala ng'okulanga kalanga kaleeta ku 89 ayagala Kayibanda yabaakola ki nekikwatayo awo nenyingira mulengera express ne banyongera ku musaala awo nempeza 6,000 6,500 yali ku 10 Nenkola. Kakati ne wajja mwawe ebikono. Ne baagala okunzi jam program. Baagala jinzi jam. Kayibanda erone mitima abantu bazimbye emitima. Anti ne mufirudi. Market ya bwage na bamugamba soko lete Kayibanda watotoke tukwe business. Tuwagala Kayibanda. Emikolo gya Ssaabasajja Kabaka abantu bababuuza mwagala mukozi gwe tuba tubalaga Kayibanda abakozi ne bazimba emiti ngamaki ne baagala okunzijamu kati mbaali abo patuko nako bakayimba k'oluzungu bakuba akayimba k'oluzungu nze nempiikinga nentandika oluzungu okusomesa abantu oluzungu naye ng'oluzungu lwe nsomesa lwa comedy lufu nera nengiita skiti nengiita Kai's moment nsomeseza mu bantu kogera zunga tumanyi kogera zunga ha neka kwato omuliwo nga Kai's moment omuntu jalinda awulire era waliwo omugaga bamuyita lumala ngayagala kye bayita Kai's moment yatuuka n'okunsasula emilioni ya senti ku mikolo gy'okwanjula nga muwala wayanjula mbeere wali njogere Kai's moment oluzungu olwo era emikolo gye gyonna lumala gy'abadde ng'akola nga ntuula wali ng'ekintu zizzaawo kukola Kai's moment abaali baagala okungoba mu program nga tayira bwe bantwala nembeera okubeeramu awo ne bongezaayo ku musaala n'empeza 80,000 twalo kinana nawo gamu ya sibira naye watambula enega ya basajja okunyongeza ne bagana kati capital ne bagula radio ya namakula alima bwe bagula radio ya namakula batula mu meeting bagamba munonye ku radio zonna presenter kigwe tuba tukansa meeting yona ne gamba wali wakasajja kali ku CBS akomemuka tu sawa omuzungu paike naga mukolecho nechisoboka kula musajjo nga mukola ki era bwa atuuka wano bwe pa nakirizo tujjo ininga nga mulonchinga beat FM nalinda one bampita bambulira ngenda ne bangamba tugenda kuwa milioni 4 ekitundu tugenda kuwa enyumba tugenda kuwa emotoka tugenda kuwa kadi abaana bo family kwe baba janjabira international hospital tugenda kuwa milioni 12 za loni osokoterezo obuzibuzibu ha chesu challenge genda tuka nako ganze nga nempali tezichantuka nemere nga njili ategenda atiruachi gumanye emitwalo 8 je bakuwadde bana bakuwaka kade kamune ekitundu ne bakuwera ko ne services kati nagenda okuvena ku beat okudda yemmengo nga babitegedde nga banteza abantu buli omu nga bamugamba yogera ne Kayibanda mukama wange ow'ekitiibwa Kaaya Kavuma n'ampita n'agamba Kayibanda amawulire ge nnawulidde matuufu ne mugamba ye matuufu
nafunye obugagga we buli mukama wange ndeka. Ne mugamba naye njagala nnyo radio yange eno. Bwe kyoba okola bali ssente ze babadde bampa zimpe wano, sirina gye ndaga. Ate ekirungi ow'ekitiibwa ssente z'ogenda okumpa zange, kuba nze noonyeza mu fidi kuba nali nnyingiza miliyoni aga omwezi. Bwompaako akamu ekitundu ofaaki? Twatula meeting nnya nga nnaku tetukkiriziganya nga genda enkya saabiri okomewo, genda weerowooza. Pakola yagamba Kayibanda kati soogera nga mukama wo, njogera nga kitaawo, tova wano ate sijja kukwongeza ssente. Olwaniridde nnyo federo era kati Buganda bye batuwa federo za tuyinza tubula wetukuteeka. Nenga ezo bya federo byammwe nze si bye ndiku, njagala ssente. Paka lwe neerowooza ne ngamba naye musajja omukulu ono nga bw'ayogedde, ate yali anjagala nnyo era nga nze gw'atambula naye nga bamuyise ku mikolo. Emmotoka ye temala gatuulwamu, nze nagituulangamu ne mmedi nserekaaba naye nga tewali mulala atuula mu mmotoka y'ekitiibwa Kavuma. Ne ngoma ku lw'omukwano gwe yakola ki, gwe yandagaana okusaagasaaga nga tusaagasaaga. Embeerawo ne nkola bizi ne mbifiisa bali ne banyi kuba nanywa kuleeti za bbiya eziwera 20. Wali lutuula lwetwatuulanga bbiya nga ngenda n'abanywi bange tegeera kati biiti ne ngifiisa ne nsetolinga ku ki, ku CBS.